Nzikirizibwa kiddamu oluvannyuma. Eh? Mwagala mbinyonyolere wano? Nzikiddemu oluvannyuma yamaani. Erina kukolebwa omwami gwe bayita Nobert, Nobert, Nobert Events, naye bye twateeka mu mpapula bye twali tulina okukola n'alemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe nga promota. Ensonga lwaki naddukirira Balamu ne mugamba show ngenda gijjayo enemeredde. Omwami yeeyama ebintu bingi bingi nnyo, ngenda kukola kino nga promota era yina yandikoze ekivulu n'akugamba ngenda kusasula ekisaawe kino, kino ekisaawe tukisasudde wiiki ndowooza emu emabega, sina wiiki ndowooza ennaku nga nnya emabega okukisasula. Tubadde tulanga show eno ng'ekisaawe kino kiriko miliyoni egi emu eyo Uganda, ekisaawe ekye miliyoni 15, nga promota yanzigamba ngenda sasula, ate nga wano amateeka gaba bakoleddewo mukimanyi tiwabeera wabulayo omwezi gumu nga tonaclearinga balance w'ekifo kino, bagenda kujjako date eyo, bagikujjako ne bagiwa omulala. Kati nali mu kaseera akazibu ennyo nga nze sobola kukola kintu ng'ekyo kudisappointinga companies ezindabamu omugaso n'amaanyi nga olaba MTN, nga sobola bannyonnyola mbu busho ngenda gijjayo, ng'abayimbi bankoleddewo endorsement, nga sirina ngeri gye mbannyonnyola sigenda kukozesa. Okuddukira ewa mwami Balamu ne munnyonnyola ensonga zange, Mungu nanyamba nankwatirako. Toyinza kubanga ogenda tegeka show e Lugogo Cricket Oval n'okola banner ataano, 50 banners, ng'olanga Cricket Oval e Lugogo, nga mulina contract olina okuteeka ku TV zonna, radio zonna, naye nga tosasulangayo TV neegi n'emu, nga gwe kyogamba abantu nagenze mu bbaala nempa MC sente mbayogere ku show, naye ng'ofuka osembusa bagenda kwogera ku gwe nga promoter. Kitegeera nze okukyusa promoter natudde nga mulimu ba promoter abazze okukola erinnya, wazira si kuyamba industry oba kupromotinga kivulu. Kitegeera naye nga kambeko omu ku ba senior promoters mu industry eno gwentuukirira munyonyola ebintu ebyo. Ebintu bibadde biwanvu nnyo, siyinza kunnyonnyola ani abadde alwana show eno, naye nga omuntu bwe yeebuzaabuza okuva ne mwasigninga mu May, kuba twasigninga contract ne Nobert mu May, oli ng'akugamba ngenda kukola kino, ngenda kukola kino, ngenda kukola kino, lindako kino, ngenda kukola kino. Okitegeera n'atuuka n'akaseera n'akugamba mbu bagamba ogaba tiketi ez'obwereere, zikyo ngenda gijjayo. Lwaki ogaba tiketi ez'obwereere ng'ate olina contract? Gwe oli waddembe obutagaba tiketi kuba gwe promoter, gwabeera ku miryango. Lwaki ofuna excuses ng'eyo busho tugiveeko ogaba tiketi ez'obwereere, naye nga kanfune omuntu omulala ntegeke, n'ogamba show yange ate njagala, naye nga kale sasula sente za billboard sinasasula, nogamba nze sente sizirina, songeramu sente. Tolaba ngu wabawo ekigendererwa ekirala? Toyagala va mu show, toyagala kuteeka sente mu show. Okifuna era Mungu yanyamba nenewola sente, nenewola loan, nemundiza sente ze yali yampako miliyoni zaaga 20 age Uganda, nenga mundiza nemwongeramu n'amagoba ga miliyoni 15, n'atwala miliyoni zi 35. Nina loan ya miliyoni zi 35 gye nina osasula zenewola okujja omusajja oyo mu show yange. Twatuuka ne mubalooya, twatuuka ewantu wangi nnyo. Kyemmanya ajja bagamba ebintu ebyenjawulo. Alina ne bannamawulire be yagamba mbu yampa miliyoni ba 300 something, bwe show yagigula miliyoni 300 n'omusobyo. Kitegeera era bwe yakyogera nali wange nawulira ababbi nga bali ku mabaati waggulu nga bagamba Katonda alina miliyoni 300 n'omusobyo. Kitegeera n'agamba waliwo kampuni emu gye yeesibangako ng'agamba yemulemesezza ekivulu, mbu bagita Ambo Management, mbu Ambo Management enemesezza ekivulu, enemesezza bapromota, enemesezza ki. Gwe tonnateeka proposal yo wantu wonna, ate ogamba bakulemesezza. Kwata proposal ogitwale, bakumme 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 okusponsoringa, bakusponsoringa. Tolina kyokola, obeera mu Makindye kwogera bwogezi, kino kiri, kino kiri. Oyagala erinnya, toyagala kuteekamu amannya, togakolerera. So ensonga yali ya mwami oyo, ensonga lwaki nakyusa, era Mungu nanyamba nenfuna Balamu yamaani. Simanyi kyali kigendererwa ki, naye nga kyonna kye nayitamu kyali kika. Nze ebbanga lye mmaze nga nnyimba, emyaka 11 kati, sifunanga challenge gye nafuna. Gweomanyi show yo gyokoledde ebbanga ng'ogitegeka, nobeera ready emyezi okuva mu January, kubanze mbadde egyetegekera nga nja nensasula, nga ngenda otuuka nga mu gwokuna ng'ekisaawe nakikiriyalinga, manyi ba sponsor abagenda okubeerawo, nga manyi ne gye nina okukolera extras, naye nasasula extras gye nina okukolera extras, nasasulayo neera nnaku nga 3 emabega, nga mwami ye yagaŋŋamba nasasula, nasasula, nakola ki, nakola ki. So kati mwana, show ebadde teriwa yakubaawo mulo, ebadde egenda bbaawo, naye olwa ttiimu eno gye mulaba wano nega tusobola kukkiriza kuswala, kuba mumanyi ebituukawo nga show tebaddeewo. Mumanyi ebyapeninga, oyinza omaliriza ekintu kyozimbidde emyaka 10 nekiggwawo mu lunaku olwo, okitegeera? Yamaani era taliba mukwano gwange. Era munyambe abanaabeera ku miryango gyaffe, temukkiriza mwami oyo okuyingira mu show yange. Niwaba asasula akawumbi, tajja ku show yange, kuba alina ebigendererwa ebyenjawulo. Mbeegayiridde, mwami Nobert, tojja ku show yange yerugogo, sigalayo. Ne munaabamu omuntu omu, nja kuyimbira oyo, naye nga toyingidde kivulu kino, kuba wali oyagala kiremesa kireke kubaawo. Bwe noteeka ku waiting kawaani okumala ebbanga, okumala emyezi n'emyezi, gwe nembeerawo nga nze nninda, ngenda sasula kino, ngenda sasula baana, tugenda maliriza kino, nina show zemmaliriza, tonkubira, ndi busy. Mwana, nze sikyali wange. Kitegeeza ki? Nnyo ku luyimba lwo lwe waluyimba, yawuliddemu amannya yayagala. Elaborate, let me elaborate. I think I should even speak it in English because it needs to be elaborated very well. Not so? Yes, so. Kati oluyimba olwo baluyita "Bukyanzalibwa Sirabanga Nnyama Erimu Ggumba". Kuyimba ku bintu bye tuwoomerwa. Nayimba ku bijanjaalo, byali bimpoomerwa by that time. Kati nayimbye ku nnyama. Ennaku zino mbadde mpoomerwa nnyo ennyama. Waliwo ennyama bagitundawo nga ku Salama Road awo, ennyama eri ebeera awo tebaamu ggumba, neoba n'amalibu ogirya. Kyekyanyumiza oluyimba lwe bayita "Ennyama", meat. Era bw'otunuulira vidiyo eyo, mujjuddemu meat, ennyama. Amannya agabaddemu bamannya ki? Sijjukira amannya gabaddemu, kuba naye simanyi bye nayimbye, naye webale kusiima kayimba. Waliwo omulala ira kaleerwe mu nnyama. Bukyanzaalibwa sirabanga nnyama erimu ggumba, bukyanzaalibwa kyekyantumisa mulya nsava. Bukyanzaalibwa sirabanga nnyama erimu ggumba, kabuyi n'ebyenda si nnyama. Bukyanzaalibwa sirabanga nnyama erimu ggumba, bukya wololo wulira empooma. Bukyanzaalibwa sirabanga nnyama erimu ggumba, bukyanzaalibwa. Omukyala tawalampa muti, yeetaaga yamulinnyira, zigalirawo ne ku luggi, tewabeera watulingiza. Wandyako ennyama, tabaala n'ofa n'ofa. Wamma ti akawoowo k'ennyama kabuuze looja nti looja namukwaya bambi yanoga ebigaaga, bamukwata bamusanga ku muganga, ha, bwalinyisa amadaala ekyali awo akaana ako jamani. Bamwise Kamya.